Yes, mbani za kufadi TV uji, nina kusabu subscribe inga tumpele video nukalaiki, wajita fadi TV uji, mbani update si, estamba tambla, mbana maudi agata amba tambla, agaba selebu bafari nja, ulawula nina kusabu subscribe inge, atosi galinga oje kumideko, bulisawa mbani update jente kayo kufadi TV uji, nore nisonga, mungiro kubanga mumu following, update si nja kubanga zibawa, nja kubamba update inga, nja kubamba kuminanga mumu kumanya, wajita fadi TV uji, muna e final, vikita kamenyo omwana we amwetaga baby we amwetaga mbyanbanize samazino nina kusaba subscribe nge atusiganga ogiye kumide ko fikita kamenyo no mchaya jukira bali baya ukana iranga tebachi ali bagalana fikita kamenyo ne mchala we esa we no mchala Ruthi iranga ne mchala wa fikita kamenyo bazade ba Victor Kamenyo basaba Victor Kamenyo ajiye omwana baba ya ukane mukazi we amutwali wajjaja wa kugamba wajjaja azara Victor Kamenyo omwana je baba mutwala omukazi baba akyanyinga aganya okudamaka omwana amujeyo amujeyo jukira mukusoka mwana muwala Ruthi yali aine tekateka ezo kusulira Victor Kamenyo omwana oluvanyuma nga baawukanye amusulira muleke eddala baawukanye eddala abeere nga tajana kyayinza kuba njani Victor Kamenyo isaa zino famiri ya Victor Kamenyo kiraga nti omwana ono baagala kumuggyayo wa mwana muwala Ruthi Victor Kamenyo amuggyeyo amutwale ewaani ewa jjajja w'omwana oba ewabazadde ba Victor Kamenyo omwana amuggyeyo ddala kuba ye mwana muwala Ruthi ebibye byangirigiri abazadde ba Victor Kamenyo bategeeza nti mwana muwala Ruthi ayinza okuba alimuko emizeezeze egyengirigiri Victor Kamenyo ng'abadde tagimanyi okuba kisimanyi essaawa eno emize Ruthi gy'alina emibi bakirabikati nga babulekinze nga babulekinze nga baawukanye babulekinze up n'omwana waabwe Victor Kamenyo bazadde ba Victor Kamenyo essaawa zino baddaba bamaze kwebika nga baawukana simanyi na kumanya naye nga essaawa eno kiraga nti bazadde ba Victor Kamenyo baagala Victor Kamenyo ajeyo omwana oba mwana muwala Ruthi aganye okumusonyiwa abamuggyeyo bamutwale mu kyali wa jjajja w'ani ewa Victor wa jjajja wa jjajja azaala Victor Kamenyo oba ewa mama azaala Victor Kamenyo omwana omuto bamutwale wa jjajjaawe kubanga ye Ruthi ebibye aganye okudde wani wa mwana mulenzi Victor Kamenyo musubira binakira wa kubanga Ruthi yalinganga nasonywa Victor Kamenyo naye Ruthi akyaganye okusalawo okusonywa Victor Kamenyo Ruthi yanyigira nnyo Victor Kamenyo amanye ebisesinga tosobola kusalira musango kuba tetusobola kumanya biki bibadde mu fumbo bwabwe okumala ebbanga tusobola kubimanya ffe nga ffe naffe tubirabula bitubira bidde twabirabula mulundi gwasooka olwaka vidiyo akatambula ku ki ku social media olw'ensonga nti neighbor waabwe yaba alikodinga naffe tetumanyi Victor Kamenyo ngeri ki gyabadde ayisaamu mukazi ewaka tetusobola kukitegeera ffe nga ffe tuyinza okukodinne omusango tugusalira Victor Kamenyo nga tugamba nti Ruthi alina empisa embi naye ngaate Victor Kamenyo empisa embi z'alinako nga mpitirivu gemazimu kubanga tetulina kitumanyi ffe nga ffe olw'ensonga tusobola okumanya nti Ruthi ye mukyamu wa Victor Kamenyo ye mukyamu tuyinza okugamba nti Ruthi ye mukyamu ng'ate Victor Kamenyo ye mukyamu awedde emirimu ate tuyinza okugamba nti Victor Kamenyo ye mukyamu ennyo ng'ate Ruthi ye mukyamu ennyo kwegamba baby yali awo bwatyo bambi yetabitegeera omuto yali awo bwatyo baagala kumuggyayo bamutwale wa jjajja musubira binakira wa bagita fadi tvg subscribe likinga comment section weri akusigala ng'ogye kumideko ate o subscribing mbaagala nnyo abasinziza nakiri wakasa nekumideko kosa ne mwana mwana kasita lozeti kosa ne pretty aisha mwera bulungi mwera.